Ate mwetu bo abazungu buchanga banonya ate mwetu alie mabega uwechi wambabatu mugwanga area Uganda ate chadachi bwino eyazuse alaganti omuchalo no speaker Anita Among byona ebize biberawo ebikwatagana nokuwambaba na Uganda omuchalo no abirinamu omukono kino kidiride okubanga ate waliwo omulenzi owa Twitter gwe yawambako emabegawo ate nga ne bwino eyazuse kigambibwa okuba nti omukyalo ono yali emabega w'okuwamba ate omukulu Bobi Young oba muyite bodyguard wa Bobiwine eyawambiddwa ennaku nga ttaano emabega essaawa zino buli omu gw'anoonya ng'era tamanyi wajali PROJOURN Media kabakadde kamawulire era nga bulijjo kujjukiza Haji Mukisa eyewaayo okulombera edduwa mu nsonga zonna eziba ziganye era nga bulijjo amu contactinge oje kuba atemwato oyambibwa na ye tumira kuba na bali Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia Bahrain Uganda Kenya na yona jemusinzira nembagamba nti chemukola chamanyi nyo dala na yenga ensonga zeyongedde okutabuka oluvanyuma ate olwabwino okuzuka nti omchalo no speaker Anita Among ekintu kino echa drone atemwato batibwabula oluvanyuma lochi introducing ano chikomya omugwa area Uganda ate ye omuchalo no akikwasizza manyi olw'ensonga nti okubula kwa Bobi Wine kwa Bobi Young kigambibwa okuba nti omuchalo no yakirimu emabega era nga abamu bagamba nti okusinziira ku bazungu balabidde ddala nga waliwo kye bayita misuse of power na ddala mu ggwanga area Uganda ne bagamba nti ensonga zino Uganda eno bayina giteekako nnyo eriiso ejjoji olw'ensonga nti binji ebigenda maso atimoto ebidi under violation of human rights ku PROJOURN Media ye update jinkuletede musa wangemu ate tukumao negulire edala wekumire kumukutu likinge okomentinge omupia o subscribinge.